genda kutukomyawo Kawungeezi. Embeera bweti bwe yabadde ku kyalo ky'erima ekisangibwa mu ggombolola y'ekikandwa mu disitulikiti ey'emityana oluvannyuma lw'abamu ku bannakibiina okusanga ng'amannya gaabwe gaawandiikibwako nti baafa. Buli muntu ali mu rejisita aliko o. Lwaki? Tetumanyi rejisita ya yakimanyi. Naye nga twayawukanye naye ng'ebyo tebiriimu. Kati twagenze okuddingana ku makya jjo nga mu ebiri. Yabitaddemu ndowooza kiro naye yagamba yabitaddemu butamanya. Okubakakkanya kyasitudde abakulu b'ekibiina kino mu disitulikiti eno okuli n'amyuka ssentebe w'NRM mu Buganda, Godfrey Kiwanda Ssuubi. Kakati olw'okuba atasobola girongoosa, tumutwale atwale rejisita, aba disitulikiti bajja tuleetera endala erongooseddwa wa empya nga terimu bikuutize. Yue Masuliita, banna NRM tebajjumbidde bulungi nteekateeka eno era nga kino kireeteddwa ku butabunyisa bulungi mawulire mu bantu ba wansi. Mbeere eno teyawukanyeeko n'eye Kamuli, ng'eno naye abalonzi mu kibiina kino bazze batono. Tukoba nti tulina abalonzi milioni n'endala, aye bwe tukamukulonda milioni ttaano zonka, twebuuza milioni omukaaga zibajaala. So twagenda okwetegereza baliyo oba walimu abantu abeewandiisa mirundi esatu abeewandiisa kulonda. Ensonga y'obutaba na ndagamuntu naye ebadde ku mwanjo ku bintu ebiremeseza bannakibiina abamu okwewandiisa. Okuwandiisa polling station ziri kumpi nnyo, kumpi ne trading center oba kumpi awo watadde ennangamuntu yo. Mbadde nsaba omuvubuka ali awo ng'obadde weekwasa, nti ennangamuntu yo eri wamanirenda yadde kiri mu bumenyi bw'amateeka, bambi dduka ogende osabe oyo mukyala. Kubanga n'okunyaga si kulungi, ogenda osaba omukyala oba omwami ofune amannya go n'ennamba yo ojje weewandiise mu yellow book. Kirondoolwa era tugenda kitereeza nti omuntu akozesa endagamuntu National ID ng'omusingo kimenya n'amateeka. Yakulira abakyala mu NRM Lydia Mwanyoto ategeezezza nga bannakibiina mu bitundu eby'enjawulo gye yatuuse nga Bukedi, Sebei, Teso ne Bugisu bwe bamusabye enteekateeka eno eyongezebweyo. Naye nga gw'omulango gw'okwongezaayo nange naguwulidde, abamu ababadde basinga tebaasobodde kubeera mu nnaku zino, ennaku z'omwezi 13 ate tuwunzika leero ennaku z'omwezi 17. Naye ffe tujjumbire okuwandiisa webunaazibira. Kyokka amyuka ssaabawandiisi wa NRM Rose Namayanja agamba nti enteekateeka si yaakwongezebwayo kubanga balina okugoberera enteekateeka y'okulonda y'ekibiina. We inform the public that we are not extending the exercise. We are going to retrieve the books and carry out a review. But the good thing is that we still have sufficient time to take back our register when we have already digitized it. Kyokka mu bitundu ng'ebye Bunyoro okwewandiisa kujjumbiddwa abavubuka abali wakati w'emyaka 16 n'35. Kubanga mu register kuliko emyaka wazaalibwa ddi. Nsanze activity 10 abavubuka okuva ku myaka 16 nabo tuba tutaabo okutuuka ku myaka 35 wakati yao be basinze okujumbira beyongedde nnyo bangi. Twabadde Kibaale, twabadde Kakumiro n'awalala, abantu bajjumbidde nnyo eno okwewandiisa era tuli basanyufu nti exercise eno ewedde bulungi. Beka Senyonga Mulinde, NTV ku ssaawa emu.